Tuliku lifestyle nze waso Emmanuel mugamba mutya bali mujyo sinzira kubanga bera tugobe obera kubanga tugoberera sobera kubanga subscribinga mwina abat followings mukoze chamanyi nyo nyongero beba zadaji msinzira akanta andikire ku maulire go mukuru amanyikidwanga omugenzi kati omujamani afiride mu Uganda omukuru amanyikidwanga Bernhard Glaser. Yes, Bernhard Glaser no yafiride mu komera eruzira. Ono mkuru yalete wa mkoti kuna kule gulo. Yalete wa mkoti kuna kule gulo. Nenge chimule siza mkoti afune bail bamute. Yaji alibu inga talibu lunji. Wabula, koti ne musaba obukadde 13 ezabuliwo ezokumu bailinga out okuva mukomera agenda ajanja bibu munake. Mkuru no, familia yabade geza kubange nonya sentezo. Nekola bukubiri to make sure ndiba kunganya obukadde 3 bale weekend munange ababailing out omusajja mukuru ono omugenzi Bernhard Glaser baba de bakamala okuziweza bagenda okubalizo ziweza ogenda zidepositinga mu banka nga sawa za banka ziiseeko bambi omukuru no bwatu nalimu okufuna bailo bwe yalemeddwa okufuna bailo naddizibwa eruzira bwe yaddizidwa eruzira mwana tutu yasima tuse nadda bagenza okumukomyawo leero okubanga bamuza mukomera okumuza kukoti ati yewe bambi nga afudde. Ben Glaser ono abadde amaze omwaka almost mulamba n'ekitundu mukomera nga yakwatibwa. Ekyamukwasa kyali ki? Yali yajja muno nga NGO ng'era ekimulese muno kulabira abaana ab'obuwala abatalina mwasirizi. Bw'atyo n'agufuulamu omuze omukyamu okusinziira ku reports ezijja yali yakampinga site ze ye Kalangala Sese Island jabadde awangalira ngali ajja akolera emirimu gye. So egyo yali yakwata abaana be yali yatwala n'abaana abadde nga ajja akuŋŋaanya mbu abawa obuyambi akyazuulibwa ng'abaana bano yali abakukusa n'abayisaamu n'abatwala oba yali abatwala nga wanze naawe. Abaana bano yali nga basobyako, abaana bano yali nga batusaako ebikolo bere bikyamu, abaana bano mbi yali nga abatulugunya. Bweno poliisi n'emukwata era abadde amaze omwaka mulamba n'ekitundu mu kkomera e Luzira ng'avunaanibwa. Wabula omukusajja guno nsangalawo erabira abadde alina obulwadde bwa kansa kukulu abadde mbali embiri zira ng'enfunda eziwerako abadde nga ajafuna problems z'okubanga alina okufuna obujjanjabi era gy'oli abalamu wano Mulago Hospital yali alimu mujjanjaba ne mugamba nti munnange tetukyasobola kwafudinga kujjanjaba obulwadde buguluma kansa awo w'atuuse yeetaaga okubanga otwalibwako ebweru genda kebweru buganga basobole okubanga bakujjanjaba. Byebadde by'omusajja mukulu ne katembera mwetubadde boda zonna zaggalawo airport zonna zaggalawo kati nga muganda ng'okufulumya omuntu waliwo okulya n'okukomesebwa naye embassy y'abajamani wane Kampala yabadde esazeewo emiri omutuuze waayo munnange erabika nti eyiyo engeri yonna esobola okubanga emujjanjaba bwe batira embassy yabadde etegese ngenda emusabyeyo bw'aba amaze okubeera bailed bamuteekeko obujjanjabi bwe balowooza nti busobola okukola nga bakubirira ku budde to make sure nti bafuna time ate emubuusa ku nnyonyi bamutwale kubanga olwedde Mulago Hospital yadde nazo recommendinga nti Ben Glaser atwalibwe bwe lw'eggwanga. So bw'atyo bampi musajja mukulu bamumye bailo jjo leero akedde mufu awe gubadde ogw'omusajja omukama omubiri gwagulamuza ekisa naye nga naye ebikolwa byadde bikola tebibadde birungi emu ku byamukwasa okusinziira ku reports eziva mu poliisi n'ensonga ezamukwatisa ez'okutulugunya abaana ate byeyali agamba nti ayamba bayambi. Kale no sometimes ebintu bikusobera nti bainvesita bano bajja muno azifu baze tuyamba naye nga balina ebigendwa bya olusolo olusi bonna ne some of them nga balina missions endala kati owulira nti omusajja ajja kuyamba baana banaku balina mwasalize ate ogenda okumala ekiseera ekitono ekiyiseewo nti ate omusajja yajja okuyamba mwanatu alimu kubanga ate abaana abatulugunya abakukusa bakola bwatu. So ogenda okulira nga ebintu si birungi bitukasana okumalamu n'amaanyi n'ogamba yi byebana abantu baffe.